Abantu abenjawulo okuva mu bitundu ebitali bimu bakedde kweyiwa ku wankaaki w'amakagoba Pulezidenti Nakasero okusasira omukulembeze w'eggwanga olw'ekirwadde kirumiima mawuggwe ekimubala embiriizi. Pulezidenti ono n'obulamu obw'amaanyi eggwanga lyaffe naffe generation yaffe tubeko tukolaki otutuuka. Allahumma anta salam wa minka salam wa barakta dhul jalal wal ikram allahumma la mana lima ataita. Bala muzeyi jaja geto president yo kaguta Museveni tukwagala kubala nga wasalawo kutambula na katofe otumanyi tuli baana ba bala n'okuwulira nti nno olimu ekiyongo bwe oli mu nyumba oli down so tusituse nze n'omusumba mulambe era tutaddewo prayer tutaddewo okusaba okw'amaanyi Abakulembeze ba ghetto mu ggwanga olugendo luno balutandikidde ku yafeesi zaabwe eziri ku paaka ya usafi ne bagenda nga bakumba ekibuga kyonna okutuuka e Nakasero. Kwa RCC we Rubaga Anderson Bulola omumyuka wa RDC Nansa na Shafiki Nsubuga abakulembeze ba ghetto mu ggwanga eyaliko mubaka wa parliament omukyalo wa Gomba Nakato Kyabangi basente ba NRM abebyalo mu Kampala n'abalala bebalabiddwako nga batutte obubaka obusasira omukulembeze w'eggwanga era nga babukwasizza omuyambi w'omukulembeze w'eggwanga Kenneth Omona. Bano batimbye n'ebipande nga bisasira omukulembeze w'eggwanga olw'obulwadde era nga baddewo n'akaseera ak'okussaako emikono ku bipande bino. Anderson Bulola ssaako ne Shafiki Nsubuga batunnyonnyodde obukulu bwa kino. Okulaba amanye nti wadde ali mu isolation newankubadde tali ku ndiri naye waliwo abamusabira waliwo abamwagaliza okuba obulungi ebweru era nga tukola ekisoboka kyonna okutuusa amaloboozi gaffe eri Katonda. Saazi tusoma concept tusoma ebirowoozo ebigendo tusimba otuzimba era ghetto structure z'olaba wano tulina circles tulina circles twatase ne Kampala Metropolitan circles buli circle zina ba leaders ate abaana beeronda bokka president agenda kuteekamu ssente buli mwana wa ghetto tuli cooperation bwavu. Abakulembeze ba ghetto nga bakulembeddwamu Shafiki Kalyango nabo babadde baana baliwo era batubulidde lwaki kibadde kikulu nnyo okusaasira ssaako okutuusa obubaka bwabwe eri omukulembeze w'eggwanga. Tumwebaza nnyo ku lw'ebirungi byakoze ghetto structure tulabye nga tetuyinza tuula butuuzi ng'omukulembeze w'eggwanga eyalwanirira eddembe ataddewo embeera ennungi mu ggwanga at least bwabeera mulwadde eggwanga teriyinza kuba sanyufu nga ghetto structures twamu nnyo tukwagaliza obulamu tukwagala oli mulamu nga naffe bw'otwagala nga tuli balamu kyovola tuterawo na bingi nnyo ebitulaga butya bwe tukuuma obulamu bwaffe tukwagaliza mirembe myereere daddy suuka bulungi jjajja. Bassente b'ebyalo NRM mu Kampala nga bakulembeddwamu Ntanzi bategeezezza ng'omukulembeze w'eggwanga bw'abakoledde ebyannaggwano nga kiba kikola kya makulu nnyo okumusaasira mu kusoomoozebwa kwalimu ekiseera kino. Ggwanga n'obumu okugatta bannayuganda obumu ne East Africa kyewuumisa okuba nti munnayuganda tusobola kulaba musajja ono byakoze ng'ate East Africa ebulaba n'olwekyo ffe kibikuuma kuye olwa tumusabira adde mangu. Mwagaliza atereere mangu asobole okutambuza eggwanga kubanga bannayuganda bamu emyaka gye etaano gikyagenda mu maaso. Okusinziira mu mawulire agava mu maka g'obwa Pulezidenti kati omukulembeze w'eggwanga akubyeko ku matu era ng'ekiseera kyonna akomawo kukakkalabya emirimu gye.